Bufumbo bufumbo bwaki kati obwo obwekiyita mu luggya? Kawundo kakubye eddirisa. Obwakawundo kakubye eddirisa. N'alaye ku basajja be yagayira mu bufumbo bw'akawundo kakubye eddirisa n'ekyamaani Nyanzi akyasusse. Baatulaze abaana 11 ng'abadde abadde abazaala teryamugambako mu mirembe mingi okumala emyaka abadde ayingira 25 paka ndowooza omukazi omu yamukonyeko n'amugamba naye muno ekyamaani tuli ku ki? Naye kale ekyo kyageza okujja chairman bakola okwanjula kwendoza mu 2 oba 19 awo. Kati tuba tugenda bagenda okugenda mu mbaga ne tugenda mu lockdown, so buli kimu kyalina okuyimirira. Of course waliwo abantu abayongerayo emikolo gyabwe, naye ndowooza bodda ku sayizi y'abantu abali mu bulamu bwo obungi bwabwe. Lockdown twabeeranga n'embaga z'abantu 10, so ndowooza nga bayinza obutasobola ku affordinga kuba na mukolo bwe gutyo kubanga balina abantu baabwe bangi. Finally teri kadde kakyamu. I think era gino gye gimu ku mikolo egimu gye tugendako nga ddala tukakasa nti omukolo gwe tuzzeeko tebagenda kuddamu kutuyita after 2 weeks nti baneemujja ate tugenda kwawukana. So omukolo gwabadde mulungi nnyo, baagattiddwa mu lutikko e Rubaga. Yes, eyabakaluki naye ebeera lutikko mu Kereziya e Rubaga we baagattiddwa. Kakati no munnange oyo n'abeera omuntu owookuna mu famiri y'Abassentamu okuva ku jjajja waabwe kitaabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Fred Nyanzi, n'abeera waakuna okugattibwa mu lutikko eyo. Bannange nno kiba kyamaanyi mukko. Ewammwe muliyo bameka abaakagattibwa e Rubaga? Kyamaanyi munnange famire okubeera nga bagattiddwa e Rubaga. Tubayozaayoza. Kale sooka ompe ndowooza ku katono nnyo ebyabaddewo awo, then tujje tweyongereyo. Mukoddomi wange Fred Nyanzi Ssentamu kukwasa mwannyinaze Mukisa Marjorie mufumbiriganwe mu bufumbo obutukuvu nga Ekereziya Katonda bw'eragira. Mukama Katonda ababeere. Okwagala Kristo kwayogerako, Pawulo kwayogerako kwe kwagala kwa Kristo kwatwagalamu, kwayagalamu Kereziya. Era ogwo gwe mukwano gw'obufumbo gwe twebuulirako mu Ekereziya. Ogwa Katonda engeri gy'ayagalamu omuntu, Kristo engeri gy'ayagalamu omuntu, gwe mukwano oguteekwa okubeera wakati w'omusajja omufumbo n'omukyala omufumbo. Nze Namukisa Marjorie Katumba nkufuna ggwe Nyanzi Fred Ssentamu obeere omwami wange. Nkulagaanya okukunywererako mu bulungi ne mu bubi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulwadde ne mu bulamu, era nkulagaanya okukussangamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange. Munnange Marjorie Katumba, nkunaanika empeta eno otegeere nti nkwagala era nja kunywererako okutuusa okufa. Mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Banjulira omwami n'omukyala Nyanzi. Mbasaba mutuleko katono. So ebyo byebadde mu Kereziya e Rubaga. Mbadde nno ndi wano, omanyi bino ebya firimu ze tulaba ebizitanzigwamu, mbadde ndowooza bagenda kubagamba you can kiss the bride. Tebakoogera.